Ebyamukunja atasera wamu ne mukazi we oli eyavuddeyo ku TikTok, mukazi we ku TikTok oli gwe mwalabye eyavuddeyo n'agamba nti mukyala mukulu ebibye si birungi. Mukunja yatasera yavuddeyo n'amutabukira n'atuwa details ezikwataganako oyo mukyala. Ngenda kuba nzikunyonyola mu maaso awo nga bwere enkola yafaano kwanda boy UG ka video mbadde nsaba mukampeleka like kabanga kasotambula katukiri omuntu yenna yendegadde kumanya kweno information naddala abaana ba Team King Chiba. Team King Chiba tulina amaanyi twasobodde okulagako mukyala mukulu gwe mwalabye ku TikTok. Toza mwalabye engeri gye yakankanyeemu. Nange Team King Chiba wabula mbuzi temuzannya. Nalabye comment, nasomye comment section bannange. Nga buli omu agamba Team King Chiba gwe mukyala mukulu genda teri akumanyi. We Mukunja takupostinga na kupostinga yayagala Chiba tujja kukuloga. Ne bannange bakadde babayi. Naye balange kye bakoze omukazi oyo kyemmanyi taliddamu kukola vidiyo yonna gaddamu okuvuma Mukunja tasera wakuvuma King Chiba. Omukazi kye bamukoze bannange tekyabadde kirungi nnyo. Kye mwamukoze naddala mmwe akoze comment section yabadde muliro. Kavidiyo bakakoze olunaku olw'ejjo ne comment section yabadde muliro okugamba King Chiba ye bamutuddeko ne mu clinic ne bamukutereza skin. By the way King Chiba agenda kuvayo ng'alabika nga Zabi. Twamula just bamukoze therapy bamujjako bintu bidduka byonna babimujjeko era bali mu preparingira for wedding. Kale nga wale nkola fano kwanda boy UG ka video mbadde nsaba mukampele ka like go na tena subscribing akaddo kajja mu personalize obelengo kateeka mu all so that ofuna information yenna tetuli uploading just information ezikwatagana ku comedy oyateekayo ne information yali international mulaba ebyatuuseewo ku Justin Bieber mbo yada mugobeya yafudde bikibe tuteeka tugezako ku breaking bondage gye tulimu Abannayuganda yokubeera nga tuli loko segera wano kwanda boy UG kitwagala okukola tino mberenga mufuna information ali wide and broad. Kale katweyongereyo n'amawulire gaffe ag'olunaku olwaleero. Omukunja atasera yavuddeyo n'atukakasa n'agamba nti nno ye oyo mukazi tamwagala era tamwagalangako. Mukitegeera ekintu ekyo because mukimanyirayo bulungi nti Omukunja olunaku olw'ejjo ebintu bye tebyagenze bulungi. Amafina yalekedde awo kumusasulira tuition wali e Makerere bamugobye school fees because mukimanyi bulungi nti campus tebagoba school fees wabula bakola ki basobola okukulemesa okukola ebibuuzo. Kati Omukunja yalabye kati nsomera ki nga sigenda kukola bibuuzo kisegeera agenda afune zibiteke za bwerere era abasinga badde bawa Mukunja amagezi nga bagamba Mukunja taseera ngeri gy'oli munyiivu ssaawa zino genda applying for a dead year. Just obero applying the dead year sente zote zibikuberanga zikola kinga zifa osegira obate bakubala ntino wasoma baba bakola nti wasoma naye nga twakola bibuuzo naye osobola okukomawo mwaka gujja n'okola ki n'okola ebibuuzo n'obeera nga otambulira ddala nga obulamu wakola ki nga wabubala naye kale ebyo byonna nga tubitadde awo mama Fiina bambi tukusaba bambi tukusaba Omukunja taseera bambi musasule tuition because y'omu ku ba TikTok abavuddeyo nze sirabangako omuntu yenna gwe wali oyambeko kale nga serebu nga kusimanga Omukunja taseera. Jukira wali osaga nga waliyo omukazi nga bamwita Hajjat Kalodo yali yagala okutwala King Chiba amulombere edduwa ate nga Mafina yali asabyeko Omukunja n'agamba nti nojja kuba nsabira King Chiba mbere nga mukolako ebiki ebimanyi bya Mafina abere nga aterera. Naye omukazi oli yayagala nawo Omukunja ssente n'Omukunja yagaana gamba nze njagala omuntu ogwo abakola ku King Chiba era omuntu oyo yani Mafina. Kati omuntu oyo watukira okubeera neyo reality bambi tukusaba nga kale nga ffe abawanda boy UG tukusaba Mukunja taseera bambi muyambe omusasule tuition aliko wenna oyinza nga Mafina si yeka asobola osasula tuition wa Mukunja taseera si sente nyingi milioni ng'emu kitundu kyemanyi nga muli awo abantu nga mutwalo abaviewinga vidiyo zaffe zino oba abagoberera Omukunja taseera buli omu n'abagambe muno wanda benze ngenda teekako emitwalo 5 ngenda teekako emitwalo 10 Omukunja taseera tubenga tumusasulira tuition nabe nga addayo ku ssomero bambi asegeera omusajja bambi ate asobodde kulaga ensi asaze enviri kozi we bamusiba mukomera tebamusiba na nviri bamusiba n'enviri ze ne bamuta n'enviri ze naye asobola okusala enviri so that abere nga afiitinga mu society y'essomero omusajja bambi tubeeko kye tukola omusajja oyo abere nga addayo ku ssomero akola ebibuuzo byabwe bikyaliwo bagenda tula ebibuuzo nga 3 December anganya December 3 nga 3 December bambi kyemmanyi musobola okuyambira ddala Mukunja taseera n'abeera nga atuula ebibuuzo bye ebya university first year first semester n'abeera nga abituula ebyo nno nga mbitadde mu mabbali kiri kumwe
Kyemmanyi wali abakazi nga ba Emily Smith wali UK musobola ogamba Mukunya taseera miliyoni mu kitundu ensolo zeeweerayo omuntu omu. Obeera ng'omuyamba bantu bangi nnyo ababeerawo ku TikTok abagaba ssente. Frank abawonawo woli nnyo. Osobola ogamba nti no Mukunya taseera nze ngenda musasulira tuition. N'okikola bulungi nnyo. N'obeera nga arepresentinga ba TikTok abaasoma. Osegede ekintu sikyogera yakuba nti Mukunya mukwano gwange oba ki naye njagala tumuyambe kweyo ensonga. Ate kimanyi musobola. Katuyongereyo n'amawulire gaffe mu nsonga eyatuleese y'omukazi omukulu Mukunya taseera ndowooza mujjukira bulungi kino ebyo byagenzemu tubakomatu wali omukazi mukulu ng'avuma King Shiba byamutuuse ku matu nga yanyizenyize eddako ebyo byaki wabula Mukunya yavumye oyo mukazi yagamba etamumanyi ne bannange sigenda kwogera bingi sooka mupulenge ka vidiyo kaako mukalabe kamba pulengire ka vidiyo gwena tanakulikinga kano tonaba kumpera kuvi ka vidiyo kalike bamusaba kampere ka like kabenga kasotambula katukire omuntu yenna ndegedde kumanya kweno information Wonderboy UG I sign out. Mukunja taseera bw'ondaba kama tutolooza nti ndi musiru tolooza nti ndi kapa ntegeera bulungi ssebo okitegeera baayo okiriyalinge eya ogamba abantu nti oyo Shiba omwagala Mukunja ebbanga ddene ly'omanyiridde ebbanga ddene lye tubaddewo ffenna mu relationship nga nsirika neekuumira mabega nsirika sivaayo mu bantu okitegeera nsirise ebbanga ddene wano saga za Love Mase zaaliwo nga mweyagala ne Love Mase era n'ongamba nti oyo content ebyo n'embita n'ensirika Mukunja lwaki omumanyira obwenkanidde awo okitegeera wano Love Mase n'akusibisa mu komera okitegeera najjanga naye nga making sure ntisagala n'abantu bakole ki bandabe because nali sagala kiteeka public okitegeera ne Mukunja lwaki omumanyira ekitegeera okuva oyo omuwala lwe yadda tokyakwata masimu landlord abalira yeewuuba wano nkukubira amasimu togakwata noonyezaako ku bantu abakubeera okumpi bonna bambuzaabuza naye nga lwaki mumumanyira okutuuka ku kino sikyayamba tuyamba twakukubira amasimu ne tukuyita kyonna kyekiri nina famire yange nina abantu nawe wewumuzeeko otandika okulera abazzukulu ba muwala kati ovuma otya abantu n'okubatyoboola nga n'abaana abava mu ndaayo baakulema okuyamba nti sikyayamba njagala waddewo maama fiina omulala abadde ŋŋanzi luno lwe lunaku lwange olusembyeyo e Makerere University era abayizi bannange be mbadde nsoma nabo ngenda bamiisinga nnyo naye nga mbasabira buwanguzi mikwano gyaffe abali ku intaneti abakozesa obubi social media mwe mutuviiriddeko ebizibu bino byonna era kyemmanyi gye muli basanyufu nnyo amawulire gano gagenda bbawa nnyo essanyu mwakwata maama Fiina ne mumuvuma ku nkomerero ya byonna yavuddeyo n'agamba tagenda kuddamu kuyiirawo munnayuganda mubiri kati ffenna bannalumanya ne basaalumanya mwe twagendedde kale nze ekyange kibadde kya kusoma busomi naye ate eriyo abali mu malwaliro babadde ayamba simanyi oba mugenda bayiirawo omubiri maama Fiina we yavudde we yakomye oba mwogwa mwe gukomako intaneti nenjagala okwebaza ennyo maama Fiina ombeereddewo njiriddewo omubiri mami ate nange sikolangako ku kintu kiswaza linnya lyo ne SB4 njulira boy newemba ku interview ki sogerangako kibi ku maama Fiina just ebirungi byankoledde bagamba entasiima ebula agiwa newe bansiba juzi wano yanjirawo omubiri nenva mu kkomera eriyo n'abafamire abatabinkoledde kitegeeza mu mutima gwange nze ng'omuntu ndi mumativu nnyo n'okusingawo neyanziza nnyo kyonkoledde mami ne byokoledde King Shiba ne maama wa King Shiba bafaani bange ngenda kusigala ku ndongo ngenda sigala ku mulimu gw'okuyimba mbasaba temundekerera mumpagire boy enamba yange y'essimu obanga eriyo ekivulu oba ka booking 0755 32 65 55 bambi ba student bannange ebibuzo bitandika ennaku z'omwezi nnya Desemba mwana mbasabira buwanguzi mu buli kimu byebyensi